Tukwa aniriza mkatale kawo safi, akatekebwa tekebwa KCCA, okula akula nyo muntu wa wansi, nokuweleza buli munansi. Tusangibwa mkali tunsi, okulina nkulungo ya sawa ya kwini, kulugudo lwentebe, wainache wetaga, tata wanango ononya. Kuvanga akatale, katekebwa tekebwa mitendera, tuina zoni yebirime, guo mchala gwebalikereza akameza, totunula walala, tena wataya iza mchibugambo ononya chakulia. Hey, ingira wano munda, tufumbe mere mpo mwate yomorembe. Ate tuliva yonjo. Tuina zoni yevi atika. Ngevi kupu. Masuwani. Flasika. Ate nevi senua. Nga sukari. Evi janjaro. Obunga. Nevi lalabiyo na. Ina zoni yengoye. Umuri ya masuka. Pula angiti. Kateni. Engoye zavana abato. Na abakuru. Na bulikalonda wengoye yena. Tuina zoni yengato. Nesawu. Ezabato na abakuru. Hey. Abachara. Ekintu kino mwe musinzo kifunamu. Kati atolu enteekateeka y'enguudo zaffe n'amakubo ennungi ne ppaka twagibateredde kumpi gwakwata ku ntebe looti oba oluguudo lwonna olukwata ku ntebe watuuse dda. Usafi Market gwe mutindo gw'ekibuga.